Atumatubyo ebigambo ebyomukulu Bobi Wine eri jajja ICHULI eyakubidwa amasasi ekiro ekikesezza olunaku olwaleero. Bobi Wine avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti wiiki emu tennaba kuyita nga bakamala okutemula minisita engola era kyaddaaki ne blogger Isma olaxess naye bamuttidde mu kye bayita cold blood. N'agamba nti kino ate mwetukiyigirize abantu ekigenda maaso mu ggwanga n'agamba nti kiri very clear eri ffenna nti yadde oli wa kibiina ki mu lyato eribbira ate mwatu tewali muwanguzi era mu mbeera eyo n'agamba Bobi Wine n'agamba nti buli lwe tucomplaininga about regime ejjudde abantu naddala bamukwata mmundu nga buli omu kasita obaako n'obuyinza obukkirizibwa obbeera n'emmundu ate kigambibwa okuba nti bano oluusi erimbika mu ngoye ezaba civilian naye nga bonna bayina emmundu ne weebuuza nti ate eggwanga liragawa. Omukulu ono Bobi Wine n'annyonnyola n'agamba nti ebintu nga bino ebyokuwamba abantu n'okutta abantu buli we tubyogerako ate mwe aba defendinga regime nga mugamba nti buli nsonga tugipoliticizinga nga mugamba nti ebintu bino ffe tubiteekamu nnyo politics n'agamba nja kiddamu era nkiddiremu ddala buli omu is a potential victim of the lawlessness of the regime of Museveni nti buli omu mwatu kimukwatako olw'embeera yonna ate mwatu etaliimu mateeka eya regime ya Tibuhaburwa nti obaani oba oyogedde oba toyogedde bajja kukukima yagala gaana bye bigambo bya Bobi Wine eri omulambo oba omugenzi Isma olaxess oba muyite JAJJA ICHULI eyakubidwa amasasi. Bassebo ne bannyabo mbalamusizzaako nnyo amanya n'eddoboozi nze Barnabas Mukasa era nsinzidde wano mu maka gange okubaako oboolyawo obubaka bwe mbatuusaako n'okubategeeza. Bannange bagamba nti emmeme egaba yeegejja n'essomero kye nnyinza kuwa mukulu ono era atali mulala omusajja atuusizza ku buwanguzi. Ntambudde amawanga nga tambudde era obudde buno mpangalira UK nazzemuwulidde lambula ku mirimu gyange ne bizinesi zange zonna n'abantu bange abamu be naleka eno e Uganda. Naye omukulu aji mukisa kalimu wonna w'oli Allah akuwe kyonna ky'osinga okwagala sirina kyenyinza kukuwa kisingako okusabira obuwangaazi kubanga kyonna kye nali nnoonya mu nsi bwe luba lugendo lwa mayiro 10 ndabika nyingidde 7 n'atera okupanga amaliriza olugendo lwange nga sirulala wabula yembeera okubanga ekyuka n'okukyusa obulamu bwange n'abantu bange. Omanyi bagamba nti etasiima naye ebula agiwa naye omukulu aji mukisa kalimu wonna w'oli ku lwange nasiima era neebaza nnyo obuyambi bw'osobodde okubanga otuusa ku bantuuse kinnoomu. Oboolyawo nyinza obutamalaayo byonna byonkoledde naye nkiwa wayinza okubanga siri omu era waliwo era abantu abamu bozza okwata ku mikono n'okukyusa obulamu n'embeera. Nawe oyinza okuba oli eyo ng'oyinza okubaamu okusoomoozebwa ku mirimu kuba ensonga eyali ensumbu bwennyo kwe kutambula okugenda yikeno si mmere si kyangu viza yokka yali efuukidde akayinja eyo n'enjufuna n'ensobola okutambula okutuuka eri njagala obutuuze era obudde buno siyinza kulimba ekyo kyokka kyokka kimmala kubanga Uganda mumanyi embeera gye tuyitamu emirimu omuntu ova wano n'okola n'okola naye nga tolaba yadde ekikumi kya ssente kyoyinza kusevinga aji mukisa kalimu banne tojjanga okwo bw'oba otuukiriddwa oyambanga nga nange bwe nasobola okutuuka gy'oli bannaaye sijja kubanga nandagga nnyo naye nga kansabe essaala era buli w'embeera wonna nsaba kuba edduwa gye wampa eyali ey'omukisa era nange nkiwa ninako wentuuse. Kale mwannyinaze muganda wange oyinza okuba olyawo bw'oba osobodde okufunako bw'oyinza okumukwasaganya omunoonyako tomanya bagamba yeesitukidde tanywa matabangufu neesitukira era saatuma
era webale nnyo seka yonna gy'oli era akadde konna nzijja kano kakutuukako sijja ku